Webale kwe kumira ku Ugandan lifestyle. Amanya nze siga omulishidi. Omuvubuka omuto mugogo ufa. Anjiride nyonga singa nye president. Era nga nedira nchima. Akabiro kamu kukuru. Ngeira nze nsibu keyo utambala. Utambode munga omuganda sebo wabiga. So, ngatambula ne muganda wange Salina Sif. Na eche echimu wa nchima. Uyaba muto wange. Na ewe utambala. Uyaba masaka mchida. Pafu kutu kawa. Masaka. We mwagwa, we mwasima makanda. Urutalo rowede. Pafu kutu kaya mfu kutu. Urutalo mwerugwa. Fetuli mekolo lao. Katika akati, nyongero kujukiza abantu mwena. Nti, bonaba ne president. Fayo nyo kuhulitize nyo enamba jia kusomeda. Wakugama ati enamba isembi ayo fifite. Jinoti ingi. Chitufu. Edhani. Okugamba nze unyizo okungamba atene nemele lomu kutosako. Chitufu. Orenso nga nyizo boru si mvugo wana hivira. Muba bize. Kati. So, kakwe gambi reye kenjini kenjini nga ata kulavula. Kuda muku sumbu wabantu. Chitufu. Kwate namba. So, awyo yena, atuagala kusimu ya feya WhatsApp. Okay. E namba ya feya WhatsApp edi 078-851-83-050. Oja kutufu na butelevu ku WhatsApp. Okay. Tukubile directi ku 075-798-6069. Oja kubwa mfuna butelevu. Kunsonga zona, mwarabu wa kufuki daka hili gombe. Omuwarabu afuse chizibu. Oyagala kugenda bweru ngoita makuba matufu atenga ne sente zozo utade mu company zili protected by Calvin Kayanja. Nina ekintu ekinsobera. Gwe namba zo eva tezichuka chuka. Ziberezo zeminize nyi. Chiba chitegeza aje. Ate woloku kuma mutindo gwa megwa baka mabafu. Sibi noti yo tufune ne nchatu fune. Yo yenyini ye yaffe ne bogenda moya tereri. Ate na akalala. Bantu banyo bagalolwanira bankuba chi. Abamu ne chibalema. Musajja goto bango ina chokola wa abantu a. Ya fetu kolerera guru anti bodda ku bantu. Ate bo basima. Fetu kolerera guru echo twache ya ma eri mukama Katonda. Omurutaveyo ngali kucheyo ngafana nabo nyina kabina kwe kaina loza ja kwemolera ko. Ya Na fetu ala bado atonda tonda ngamba chi. Abana be Kampala baina che batatulaze, batu waulawo. Batu ukula ukula damaso. Bade manyi baba ukula ukula ne chuko ma. Ne tukakana ne tusala pulesa. Oyajanga akuna mi. Kake na yingira wano. Ya watoto yingira nionya joda. Amyukiride bwacho kutengola na eta yingira. Gome ku business. Calvin Cares ekolaji. Tubera wano kulaba anti tuyamba kwabo bonna. Okay. Abagala okugenda ebweru ku makuba matufu. Nabo bonna bayine bizibu ebweru. Kulaba tuba kwatirako. Wewe no yagala kugenda bweru ina brother wa yagala genda kola milimu janja uro bweru. Tuina ba driver babinda bindo gende kata. Kuvuga moto kuvuga world cup jango gendo ofune milioni 2 mwe mitwala 2 buli mwezi oli nebazo okumiwa nga tujja kuza na bizimbe byo ebintu bende kadde wano bili organized lache tukambude samusa gwe ngula boli ku fruits ondabye tatu bena okulaba nti ateke mu mubiri nguku mantya kubanga ndi mulamu fruits zikola bulunjo rususulula be boya bokabwe yagala boya gazi ata fengo tutumiza mmere mu kifo cha fruits ya te moja bisobola buto za buto za basoba khoda buto za basoba khoda no buto lugende lukufukire chizi tu ina genda ku mmere direct fruits sozi ya rumu mu mwaka okay kati elije wave wa moyo wava wa kozi butambala butambala fetuli be kololo Korote wali chalo. Yati chengube ya chechafe. Tefe tugane. Korote chile no mukabala central. Ii wali kororo wibazara. Janja wali. Denga wali. Echalo chafe wewo. Chile kezo no kunga manga isa ida chikabini tindi. Tuse kwa mchalo kula makubakande. Wali kororo. Jemu vile butambala wa mwefe. Tulibe kororo. Abaduba gami nito chika kasa choyo ge. Ya. Gende kotola bao mayomba. Ngala bao. Elibu tambala mwe la miti. Iba mayomba. Mayomba. Uoji zimbe onawe wa mwe. We wali kororo we wafe. Yeah. Twitter abo mwenino. Fe tuwake ila. Okay. Tuwake ilo kuyingire chibuga. Kari katika akati. Omuchala mire namazi chalo ya fira we Egypt nsonga zizituusewa aso omuchalo ya fira bweru chanakunyo njagala okutuusa okusasira kwange eri famire ye
okay. Ave mikwano, mm. batimu ye, mm. abakuwa benganda. Mm. Ensonga ezo nzigoberera, mm. we wao nafuno kutuukirirwako, mm. abamu abenganda, okay. ne banyinyonyola muko nga bwe gwali. Mm. Nengezaako n'okukontaktinga abamu ku bakulu ku nsonga zino. Mm. Kampani ya mutu wale bweru, nayogerako nabo ku nsonga eyo. Mm. Era nabo ne bampa process, wawe batuuse, mm. kulaba nti akomawo. Mm. Nakakasa nnyo nti ensonga zino zaaliko mu Ministry of Labor, mm. era company ne family, mm. ne company family, mm. ne batuula wamu ne government, mm. ne banyonyolegana, mm. era ne bewe ebbanga, mm. omulambo guno okudda wano. Okay. Omuntu bw'aba afiiridde bweru, mm. wabaawo process okumuzza wano, mm. siri ya kwogera bwogezi nti komawo, mm. waliwo emitendera, mm. ejitateebwawo nze waggwe wabula government ya Uganda wamu n'amawanga ago gonna gayina measures gatekinga, mm. abantu ababafiiridde ku mawanga okuddizibwa mu nsi zaabwe, mm. okiwulira bulungi nga step esooka, mm. ye family consentinga oba okukkiriza nti omuntu eyafiiridde ebweru, mm. muntu waffe kuba olwo aba tekyeyogerera nti abo baŋŋanda zange, mm. okitegedde omulimu omulala gukolebwa embassy okuzuulira ddala omuntu ono ebyo byayogera byeyafudde, mm. abantu bye boogera byeyafudde, famire byeyogera byeyafudde, mm. ekisemberayo ddala muna Uganda, mm. okiwulidde ekyokubiri passport yaginina bw'aba passport tagirina embassy n'eryoka ekolera omubiri kye bayita emergency, mm. travel document ate era embassy yevunaanyizibwa kukola ekipapula kye bayita letter of no objection, mm. omubiri okudda wano ebintu nga bitegeera okitegeera bulungi kati, mm. embassy wemala okwata akinga ebintu bino nemanya nti tufunye medical report, mm. tufunye police report, mm. tufunye ne kye bayita postmortem, mm. okitegedde medical report ne postmortem sibi ebimu byanjawulo, mm. ndi medical report yeno ya musawo gyakola ki gyakola ndi omuntu ono yafudde kino na kino, mm. postmortem batwala omulambo ogwo ne baddamu ne bakola ki? Ne bagwekebejja. Ddala bituufu bino bikoordinatinga na kiri. Okitegedde? Postmortem eba ya mulambo, tugenda okukolako postmortem. eba yaki? Ya mufu. Ya mufu. Mm. Ng'olwo ne bafalanayizinga, ne bakwata ebipapula bino, ne babiwa embassy. Embassy n'ekola ekipapula kiri. Nga naye wandiseemu, mm. nti omuntu ono muna Uganda amannya ge passport number yafa ku nnaku bweze nnaku z'omwezi ze zino, mm. neteekawo n'ali kimu omulambo ogwo, mm. ennamba ye n'amannya ga guvunaanyizibwako, mm. embassy eno eddamu n'esindika empapula ku kitebe kyayo kye bayita foreign affairs wano eyo nayina process ng'ogifollowinga olwa nti nkubuulira process bwedda, mm. omanyi waliwo abanoonyeza ennyamawulire, mm. ku bantu abafudde ebweru nga babateekamu essuubi nti omulambo gusobola okudda enja, mm. oba luli oba lwe gufudde, mm. kati njagala okubuulira process bwekola ki bweba nguwe n'ennaku entuufu kankaterezeemu, mm. omulambo si lwe gufudde wabula omuntu oyo lwafudde yes ndaba nnyo famire nga ziri ku mativi, mm. ndi bana omuntu waffe yafiirwe bweru tebaganya omuzza kati ziri nnaku bbiri okitegeera okufa teeka munna teriyo bali bafudde wamwe bafa iki katolebe nti teeka oyinza okugaana waliwo yali akuganye kuba singa buli omu yakugaana ng'abantu bagenda kusubwa nnyo ng'ofudde Na nange njja basubwa nnyo naye ngenda. Naye ngenda. Sigenda wende musajja bwange nabuga munjogerereko ne Katonda. Nza asembayo kumalekawo. Kufa abali waneno. Kufa abali ku nsi fwenna. Kati postmortem mbe nabe na process. Kati embassy wemala okufuna ebipapula biri. Mm. Ebikwata n'ebiza ku foreign affairs. Ku foreign affairs wane Kampala. Hey. Jukira ati embassy zizo namu before we ziri. Ziri reporting lawa. Ku foreign affairs. Ekitebe kyaze kikulu kyeki? Foreign affairs. End of consular affairs. Kati consulate kati olutuze mu lulimi olwaffe. Consulate zizo embassy zizo nawe ziri. Mawanga.
byonna byezikola ziddamu ne biziweereza wa ku konsola edo ku konsola fe yaziwa wano ochegera ze mpulira omuto gujudde ziddamu ne ziweereza wa kuko wano ku foreign affairs kati wano jukira family inogenda wo we soka anti twafiridwa omuntu wa fe kati family bwebe maze wano okonsenti ne bagatta bino ne bagatta nebyeri ne bafulumye ekipapula ekisoka clearance ekirizo mulambo guno okudda duli yalinga clearance ya foreign affairs yokka ne kulwa covid bayongerako abengudo ne bongerako Ministry of Health ne bongerako Civil Aviation Authority akochisawe Entebbe ezo zonna mpapula nenga clearance muzonna eno foreign affairs ewandiikira buwandiikizi ne wandiikira Civil Aviation Authority ne wandiikira Ministry of Works and Transport ne wandiikira ne Ministry of Health kati Ministry of ebyobulamu nebawa clearance egukiriza okudda clearance eyo neddayo kwembase ebe n'ebintu byokolera ku bwereere otegedde ezo zonna program government yezikola techaginga wadde 10 ne kuino baka bifollowinga kuina kubera ko bubeza abikola ki abifollowinga era abantu bonna betuzizza wanonga bafudde teriyo 10 kyonna embassy kye yali etusabye teriyo 10 kyonna government kye yali etusabye okukola process abo tukyabebazaamu ne ate naye sigala mwakabuuza abaye Road is and transport muba muwandikira yacho mundu ya fode. Lwache ba lwache process ate wanvu wanyo bwetu. Abage na isibwa wasiku ngudo zafe. Siku ngudo zafe za abage no isibwa ako mundu oyo. Chetagisa nyo. Bwatu kali ko ya poti agena ko atolwe ntebe ah. Lwache process te baji kusala short. Embassy bwekiri yalinga nti muna Uganda mubiri ne good. Okay. Tabantu ne bazunga ne badde actually mbadde bimbi bamenyera menyeramu mumanye process eno bwekola ki bwetambula kati empapula ezo zonna bwe ziba zimaze okugende eri embassy bwe bemaze okufuna olupapula olwo olukkiriza head of consular affairs oyo mukulu abakulirawo bwaba maze okulisiving empapula ezo na alaba clearance okuva Uganda ndio mulambo bakukirizo okudda akukwata na guwago bakumpapulezo kugroundi oshegera kugroundi ago bakumpapulezo zatambuzanga bagattake ezabwe ne bawe kisawe ne bawa bani bonna ne babagamba nti omubiri guno gukirizibwa okukola ki okudde waka okyulira bulungi kati mu byomubiri guno mulimu ebibe byokusasula oyina okugutwala ku kisaawe bagupime mulimu clearances z'ebisaawe na biki byonna gwetaagamu akasente akasasula akasente ako contract y'omuntu waba afiridde ebweru saponsa yayina osasula akasente ako omukyalo ono yajja atya okuyingira Egypt omukyalo ono yagenda n'ababoosi be si gwe gusoose ate si yasoose okugenda Egypt oba okutambula ne bakamaabe so saagala nnyo abantu bakirabenga ekintu ekyaki nti ata agenda ate Egypt. Actually twandikyebaziza webaza kuba mwana wafatambudde amawanga.